violence. I love her so much. Ngabwa yogedde tosawala na muganda wata omuntu ne wabachaliwo bane mulekerawo akasajja ku mutima omuntu woba omwagala na kulakulana babiri. It's always amazing to have a circle nengo laba buli omwakulo baba kusinzeeko olina kyo joba yigirako bawe banakuisencha. Always celebrate your circles, your family and friends. Mundango mukulu chosen Lavixon Lavixon yakozeyo list yiye tukyali ku list then bafunire Micki Lavixon naye mukwano yagambya lwachi always bebe cool list mulowooza fete tulinayo bu list naffe tusobola okukolayo obwaffe obw'ekivubuka so naye nasalawo abenga atakolayo ku list yiye entonotono gyagamba nti eno nange nsazeewo ate okubanga njikola simanyi beti oba tolina Lavixon. Okay, mbadde sagala kubuuka bintu bya list bino ate tubikomeko buto. So that is Micki. Twogeddeko ne Micki nkutumiddeko. Bana mwe sijja kwogera bingi Micki nkwagala nnyo. So Micki of course tumanyi ayina baby we omuzungu baby mama omukyala era nga omukyala twagenda olaba ate wali omuddugavu omulala omulungi bombi balungi lwa nsonga bonna ba baby mamas be abyogeddeko ebya family kuky'okuzaala mpulira bagamba mbu baby daddy w'aba boys ebintu bwe bityo babituufu ayongedde okubanga ate tutanyiza ku nsonga tweretera kunoonya Micki ku nsonga za family ye lwa nsonga tatera kuziwa budde muntu ali so respectful wekijja ku family mukulu waffe Bobby Wine sabaddeko byayogedde awo yatunnyonnyola ebitambula bitya tulaba akagola akapya ate wali akagola akakyotalanako so se yatogimanyi ffe tubanjanga so tumuguddeko atunnyonnyola ebitambula bitya ewuweye nga Micki. Ndi bulungi kyekyo omwaka gukutambulidde gutya gutambulidde bulungi lwakwaliwo main cause etannaba kuggwa waliwo ekinyusi ekitannaba kugguka kinyusi ki ekyakyagulanyi omukyala agamba atya kyali bulungi yazadde ne bebi mukuliko ebebi mwebale kusaba wazadde bebi ki nze nina nnume nina magye nsooka wazadde mwana ki mulenzi abantu bagambye mbu oli bwe yanoba gye yalaga emirembe nga mingi mbw'oyisa bubi abakazi ali amuddirira ekituufu mwayawukana ne maama w'abaana omukulu oli wa famire buuza mbulizaako abantu abagala obitegeeza ati kati ebyo bya famire bwe nali mukwana nakuyita biki byewenyumiriza mu mwaka guno Mukama anyambye nembeera nga ndi mulamu nga nkyali mulamu Mukama anyambye ne ntuusa obubaka bwange ku bantu okuyita mu nnyimba kubanga kyekitonde kye yampa ne basobola okukyusa obulamu era abamu bazze ne baŋŋamba ne bampa obujulizi so tewali kisinga ekyo kubeera ng'olina obulamu bw'abantu bw'okyusizza era nkyebaliza Mukama era nsaba omwaka ogujja nyongere okukyusa obulamu obulala bungi n'ebikutte byongere bite kubanga Mukama yabita. Secure your child's future today in a place with the best conducive environment for learning, skills development and mindset. Janan Schools, Nursery and Primary, Bombokarule Campus, and our newly unveiled Wobolenzi Campus, situated in a unique setting, located in Wobolenzi 2 kilometers off Kampala Gulu Highway, along Nakaseke Road, in Bukorwa, at former From Vocational Institute. Admissions are available from Nursery to Primary 7 at all campuses. We equip our children with all the basic knowledge and skills application for their success and excellent performance. We have spacious dormitories, well-organized classrooms, plus exceptional care and treatment.